The Union Media Hub ignites. Olwokusasira okunene okwa Katonda waffe ali waggulu, alijja waggulu eyo enjuba evaayo nejja etolambola. Haleluya, haleluya, haleluya. Amulisa abatudde mu kizikiza ebyabwe. Olwokusasira okunene okwa Katonda waffe ali waggulu, alijja waggulu eyo enjuba evaayo nejja etolambola. Okujja kutwerekerako nga tutwala jjajja muziika. Jjajja agenze tagenda kukomawo. Simanyi bulamu bwe bugenda kubeera nga jjajja taliiwo, naye nja kukoma. Ebisigadde tujja kulaba bye tunaabikwasaganya, naye mwebale nnyo mwenna abazze ne bambeererawo wano. Thank you very much. Kati kantandika okulaba this next chapter nga jjajja taliiwo, nina ginavigatinga ntya. Wano sister yange bamuyita Joan, bwe twakula naye jjajja bwe yatukuza. Ffenna byatusobedde kuba jjajja twamutwala mu ddwaliro ne tubeerayo. Jjajja n'aŋŋamba Isaaka, buli kisoboka okinkoledde era singa kyenkubanja. Ne mugamba lwaki oyogera bwotyo? N'aŋŋamba just ndi musanyufu nti ndi wano banzijanjaba. Era ku Lwokusatu ne nzija wano, najja ne mutabani wange wano. Waliwo ebipapula bye twali tukina wano. Ne mugamba jjajja, olina ebipapula byange by'olina. N'andagirira weebiri, naye n'aŋŋamba omanyi ebipapula ebyo byonna bisetula obitwala omulundi gumu. Onoomala okuggyamu by'oyagala ojja bikomyawo. Nagenda okuddamu olaba ku Friday saa zaalinga 5 nga Nuuru ankubira ŋŋamba njala nfuna emmotoka entwala kulaba ki, ne mubuuza jjajja abadde ki. Ekubira Diana, agenda owulira Diana akaaba kino, jjajja togenda, jjajja togenda. N'aŋŋamba jjajja agenze. So from that day paka leero awo we tuli. Naye njagala kwebaza, manyi abantu abankoledde ebintu kukyama jjajja wange afa bangi. So nyinza obutasobola buli omu ogamba nti weebale, abalala nja kubalekayo ate banyiige. Naye njagala kwebaza omukyala Nuuru ne mulangira ono, bankoledde buli kimu ku jjajja. Kuba jjajja ne pressure bwebadde ng'erinnya, nga ntya nga ŋŋamba omusajja ono genda onkinira ejjajja omutwalire mu ddwaliro, kuba nga I just fear for the worst all the time. So thank you very much. Njagala kwebaza Diana ne mwami Teefe babeera eno. Jjajjange waliwo tugenda omuziika, si bwe bamuziika, naye waliwo muganda we gwe baaziikawo bwe baali beeyagala ennyo, era n'atugamba nti bwenfanga munziika
naziikanga kumpi ne muganda wange era muganda we oyo yeyateekako embeera jjajja naŋŋamba bw'oba toyagala nze zimba ennyumba nja kujja ngibeeremu wano abeere kumpi ne muganda we. Unfortunately eno ennyumba nali ngiserese muganda we n'afa. So era bwe twajja eno okukola housewarming bwe namugamba tugenda kukola housewarming yajja buzina bintu bye byonna naŋŋamba kanze mbeerere ddala eno kuba kati ennyumba eyo ezitagenda egibeeramu tojja gifaako. So njala kwebaza abantu beeno bonna famire ya mwami Ssenyonga mwebale nnyo mwebalirira. Then njala kwebaza abantu b'oku kyalo kino. Nze emmotoka ngibayisaako sipiidi nga nzija wano naye jjajja wange ojja wano n'akunyumiza eyafudde ababbi be baakutte abadde bayitawo bagamba abadde alina olugambo lw'ekyalo kino lwonna era bwojja wano information agikuwa naye ng'alina abantu be wano abajja buli kiseera badde nkaayana nnyo nejjajja leero n'omuweerezaayo $5,000,000 mu wiiki emu nagamba sente zaaweddewo n'omuweza sente zaaweddeyo zitya ng'ajja kuŋŋamba nti yazigabye alina abakyala baasaba nabo sappule ogenda okukebera mu kisenge kye nga waliyo kaadi z'embaga kaadi zaaki lwe twasookanga bw'otumugulire tugula ebintu wano tubimuwa ogenda olaba akasawo ka sukaali mu mwezi gumu ng'agamba kaweddewo n'omuganja akasawo ka sukaali kaweddewo kati naga ate ombuuzi ebyo kakoze eki kati neŋŋamba kantandike ngamuwa sente agenda nguleyo kilo emu emu kati netutandika nga ne kilo emu ogenda okujja akugamba sente wakola ki kati nentandika omugamba nti ngera kuwa $5,000,000 zikutambuza emyezi emeka obeera oli awo nga waliwo akubidde alina abavubuka abo wano titugenda kulya mukebe sente zaweddewo kati bw'omukubira ng'agamba nti munnaaye oyagala ndi eki. So awo abantu abadde bamubeezaawo wano era abantu nawulidde bagamba abasappule oba babadde baagala ki awo bakwaya waliwo babadde asaba nabo babadde asaba nabo nena kusigala ng'amawagira kitumanyi gwe tugenda kuleka wano wakati abadde abeerawo afudde ate kati ffe tetusobola kujja kubeera eno naye buli bwe munaafunangayo omukisa mujje musabireko wano jjajja musuuliremu essaawa ate nange munsabire wakati nze jjajjange yabadde ansabira naŋŋamba kati ebyo tobifaako nze nja kusaba so kati simanyi agenda kunsabira ya then finally jjajja abadde abeera n'abantu basatu wano waliyo omuwala we jjajja munene abadde abeera naye wano ayina Bosco oyo yabadde kyaliwe ennyingira ne bwe yali mu ddwaliro yaŋŋamba kuweereza Bosco sente ajja ndabeko simanyiwo Bosco waali naye yabadde alabirira ekifo kino kyonna n'omuwala bwe tubadde tukozesa wano gift be bantu babadde abeera nabo wano nga badde bamukutte bulungi atalina buzibu bwonna. So njagala beebaza mwebali nnyo mwebalire ddala. So eyo chapter kati tugigaddewo. Let's see what life has for us after this. I don't know how I'm going to move on from this because jjajjange yabadde buli kimu nga yamanyi n'okunkubirako n'ambuuza walidde emmere naŋŋamba jangu eka nkufumbire ku mmere kati
kati simanya agenda kunkubira ku ssimu kumbuuza kwegamba byonna nabirowoozezaamu ne binnema simanyi naye that is life. Kyokka kyengenda nakyo mansiibula jjajja wange that if one day they ever asked me what love looks like, I'll remember my judge. She loved me from the bottom of her heart. Talinayo lunaku lwe nalowoozamu nti oba jjajja tanjagala. So for me, I'm lucky. I saw love, I touched love, I felt love. So how I proceed from here, I don't know. But that is life. Natugenda maaso banaye bw'onsanga eyo nsaasira bw'onamba ekintu n'olaba nga sikuliiko layini kati zikyankalanye. So just bear with me naddala abantu b'ensiiba nabo. It is not going to be an easy ride, but please be understanding. So Lord, she making it easier for me to get back on my feet and move on. Thank you very much. Akanyama kali ng'okyakalya wallahi basawo bajja kukujjako kasule nga ate naawe badde wakejjako dda. Ku fiizi basooke bampeeko akati bano abaana bagenda okuleeta ennyama nga tokyagirya n'obutagireeta bajja kusoma nnyo bagireete nga tekyawooma kati ng'ekyawooma bagikuwe batuwe ekyennyanja tulaba kuwa empuuta tosaba binyeebwa. Ebyabwe olw'okusaasira okunene okwa Katonda waffe ali waggulu, alijja waggulu eyo enjuba evaayo nejja etolambula. Haleluya, haleluya, haleluya. Amulisa abatudde mu kizikiza. Hallelujah, hallelujah. Amulisa abatudde mu kizikiza.